Mbagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera mannya nze Sega wa Murishid era ng'oli ku mukuto gwa Ugandan Lifestyle. Ennamba ezo z'olaba wansi akujjanjaba abalwadde ba house special, sukaali, amannya agali bebuka n'abasajja akusajja ekisenge tebitambula bulungi. Kati waliwo omusajja agenze maaso n'okubeera ng'atta omwana we wa myaka ebiri anonono mu kumutta ng'agamba nti yayagadde kulumya eyali mukyala we. Kati Ibrahim Semaganda onono yagenze maaso n'okubeera ng'asiwa ku polisi yawo e Buloba. Ono yagenda maaso n'okubeera ng'awasa omukyala Catherine Makati. Catherine Makati era nga ye mwattu yagenda maaso n'okubeera nga mu kiseera kineeno abadde awangalira saidi zeyo emuyenje mu Lukwanga mu district ye Wakiso. Kati bano ababiri nga bakyali bonna bonna baazaala omwana waabwe Sharon Namaganda era nga bagendedde okubanga attibwa ng'alina emyaka ebiri. Kati mu kwawukana mukyala yasobola okubeera ng'atwala omwana ono wa jjajjaawe. Yamutwala wa jjajjaawe Dora wa Lusimbi era ng'ono abadde awangalira saidi zeyo oba awangalira saidi zeyo Bulenga B ku kyalo Bulenga B abamanyiye eyo mugundi yennakavugo Wakiso. Ya kati mu mbeera bweti taata yasobodde okubeera ng'ajja mbw' asabe ku mwana we agira abeerako naye essaawa ezimu. Munnange olw'okuba oli ye taata w'omwana ne jjajja w'omwana tiyagaanye kumumuwa n'amukwata n'amumuwa. Ono mu kumutwala munnange yebagenza okubeera nga abivaayo tebyabadde birungi. Omwana yamukomezaawo n'amuteeka bulungi nnyo ku kitanda ng'amaze okumutta era omwana ono bamusanze n'ekisago ekyamaanyi waneeno ku mutwe. Olw'amaze okukola ekikolwa bwe kityo ne yeetwala ku poliisi. Yeripooti nze n'agamba kituufu nkoze omusango naye omusango guneeno ngukoze olw'ensonga nti omukyalo ono namwagala nnyo n'ankyawa n'addamu okuwulira nti yafuna omusajja omulala nze nga yandekawo. Kale ne njagala nkole ekifiiriza nzite omwana naye asobole okubeera ng'alumwa. Mu mbeera bw'etyo nze ndowooza nti omukazi w'aba akuzaalidde omwana kye kirabo ky'aba akuwadde era kye kintu ky'osobola okulaba n'ojjukira nti omukazi ono ekyamazima yanjagala. Omuntu asobola okwagala omukazi ne bazaala abaana bana naye nga kuliko owe omu. Omukazi w'aba nga akuzaalidde omwana y'oyo mulamu bulungi nnyo. Kati nze ndowooza buli w'okinywa omwana oyo naawe obeera weekinya kati omusse ogenze mu maaso weripooti nze kitegeeza n'akatono akabaddewo nga kababagatta n'omukyala oba n'omukazi kavuddewo kuba wali eri omanya waye luliba olwo mwana ono maama we nga z'omulabako nenzeamu ne musisinkana n'ebirala ate bulijjo abantu baawukana gy'ova toyombye gy'otera okudda mukazi asobola okunobeewo n'agenda naye munaawe oba okyamwagala n'ogumiikiriza tomanya ebya Katonda bizibu asobola okukuba ekyokira n'akoma mu bulamu kati oba okoze ekintu bwe kityo kitegeeza okulyeti nze obukyayi ate n'ekibadde kibagatta okimazeewo. Nze nvumirira ekikola bwe kityo ekyokutta omwana atalina musango ensonga zammwe atalina kyazimanyiiko kati gwe n'ofuna ebirowoozo bye bikyamu n'olowooza nti n'ogenda kulumya maama w'omwana. Kituufu osobola okubeera nga wamulumizza naye ate nze ŋŋamba ogenda lumya nnyo aba famire yo baganda bo bazadde bo kusinga ewalumiza ono omukyala. Yebyo nze Sega wa Murishid.